RCC wa Kampala Amina Lukanga na abamyuka be mu division ezikola ekibuga Kampala bakyali de Supreme Mufti Sheikh Muhammad Galabuzi mu ofisi yo Kasozi Kibuli mu kaweefube w'okwongera okunyweza enkolagana n'obusiraamu. Sheikh Galabuzi abasabye okulembeza obwerufu bewala ebyobufuzi ebyawulayawula mu bannakampala. Yeyemye okutambulira wamu ne gavumenti n'okubiriza abasiraamu okwenyigira mu buli nteekateeka egendereddwamu okubakulaakulanya. Tuwandiriza programu za gavumenti ezibanga zizze ez'okulaakulanya abasiraamu. Tuwandiriza okukuuma emirembe mu ggwanga obuna kitukwatako. RCC Lukanga asabye abakulembeze b'obusiraamu e Kibuli okubalambika ku ngeri gye balina okukolaganamu obulungi ne bannakampala. So nitulowooza nti okumateeka webirayo okutambula mu bantu abafaananako namu emirimu gyaffe zijja kwanguwa, zijja kulonda nti wesituuka nga mutuukayo kwomuyina congregation nyingi nnyo. RCC Wanakawa Sheikh Kasim Kamigisha asabye abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo obutakozesanga bigambo bivoola balala. Otuba tukolaganidde wamu omuna otubulookinga mu ofiisi zammwe si ffe obambulookinze naye abantu baffe mamukoze ki? Bamasheikh, njagala kubakuutira mwenna mu Uganda yona okukimanya nti obusiraamu butubanja, butubanja kintu kimu okusomesa eddiini. N'omumyuka asooka owa Supreme Mufti Sheikh Ibrahim Ntanda yennyamidde olw'obusi bw'empisa obususse mu bantu mu ggwanga. Abazadde tuzukuke, abazadde tuse omwoyo mu kulabirira abaana baffe n'okubategeerategeera enteekateeka. Abadde ku kyalo Kanaani mu tawuni kansi y'Ebuwama ng'aggulawo mu Masjid Hawa n'okutongoza amazzi amayonjo gy'awerekeddwako omumyuka wa kadhi wa Kampala Sheikh Shaka Nsubuga era ssentebe w'abaasomerako e Dubai. Sheikh Nsubuga akulembedde mu juma akutidde abasiraamu okukulembeza obuyonjo mu bye bakola. Obutukuvu bwaffe mu swala buviira ddala ku kiyigo. Omuntu alina kubeera nga yeeyonja kuva eyo ebbanga ly'okyafuwalira eyo ebono osaale ekyenyi n'okikutulako eddiba n'enviri ne zigenda nga tolina wuzu kitegeeza eswala tejja kubanga etuuka. Abasiraamu okubadde mmeeya wa tawuni y'Ebuwama Abdurashid Nkinga beebaza Hajjati Hawa Namusoke abazimbidde omuzikiti ne bannaddubaayi abasakidde amazzi. Omuntu buli bw'aba nga talina mazzi era ogenda okulaba ng'obulamu bukeeye. Neebaza Hajjati Hawa omulimu omulungi gw'akoze ku kitundu kino Kanaani. Nesha Isidman Kasuli Ndjonga akubiriza abasiraamu okutya Allah okumwebaza n'okumusiima byabakoledde. Bino abyogeredde mu kusala jjuma ku Masjid Taqwa ewa Kiseka n'abakalaatira okukola bakomye okunyooma emirimu. Abasabidde emikisa era babe beesimbu basobole okubeera ekyokulabirako.